2 months training, final touch is December. Tuyisaayisa mutwa collection. Engeje tulidde okusamba n'abazanyi tetubadde nabo, badde ku national team abasinga bazanyi 8 batuuse era tuli mu kuyisaamu tugezaako okwagala ttiimu okulunge. Gemu yankya twetegese bulungi era tuli bulungi, tetulina mulwadde. Tuli mu mbeera nnungi kuba twagala obubona busatu omupiira gwenkya okusamba Kampala Queens e Kabojja. So ttiimu eri mu shape nnungi, mu mbeera nnungi, mudu weeri, mulalo weeri. So to better give, ate to bamalirifu. Ekituka sezza olw'ensonga nti mu geemu mwalabira by'oyagala ne mwozimbira n'omutima nti abantu baba basamba, olaba ogenda weetereza n'ofuna ne winning gundi eyo, naye buli w'osamba n'owummula n'osamba n'owummula kikuzaayo emabega. Amawulu tulina mangi, so si kirungi eri ffe, kye kituufu. Naye byonna ebiriwo tuba tulina obbigumira. National team is national team. Tusobola kulemera abazanyi, tusobola kuyimiriza engagement za national team. So tuba tulina obbigumira ne challenges era zibeeramukko, ne tesobola tugaana kusamba omupiira na kuwangula omupiira gwanja. Anita Namata, assistant captain Uganda Martyrs. Twetegese bulungi okulaba nga obubonero obusatu tukuggyayo, wadde geemu yaggwa twaluzinga. Naye kati twatereza ensobi zaffe ze twakola mu geemu ewedde, essaawa tuwangule eno geemu gye tugenda okuzannya.